Yeah.
Oh,
Muevale nyo, muevalire dala, abalabi bafe abalungi, tulimu Christmas carols, sabasajja asimye, tubatuseko Christmas carols, ngaziri scientific, owembeera gye tulina embeera eya coronavirus, ekirwadde kino kisenyiga, munnange kigoyeza nnyo ensi zonna ensi nnyingi, naye tukyesimye nti Uganda tukyali kale kaleko, naye era tekikugaana kubanga weekuuma, awo nno, Brother Lutaya Geoffrey ng'ono ye head teacher owa Mugwanya Preparatory School wano e Kabojja wamu n'abasomesa bonna.